taata wamayi onanga genda maaso nyabo namwandu abaana abakulu mwenna abali wano mu bitiibwa byammwe bannanga bakunkawazi kitalo nnyo kitalo ddala ekyamukwano gwaffe ono eyatugenzeeko njagala okusooka okwebaza namwandu olw'okukunga mukulu wange ono ate era neebaze ab'omu kitundu kino omukwano gwe mbadde mulaga Tamale mwebale kubaagala mwebale nnyo mwebalidde ddala erinnya nze John Sembuya Tamale muto wange njakukola samale gye nakoze eggulo mu kyaki waba obudde ababadde mu kyaki nabagambye nti maama waffe yatuzaala abaana 7 abawala 2 abalenzi 5 Tamale mwana wa 5 naye ku baana 7 tusigadde 2 omuwala omu n'omulenzi omu yenze taata waffe yagenda era nze namusikira maama waffe ye akyaliwo bale munansonyiwa eddoboozi lyange likomaawo ne bw'olyongeza terisukkawo n'olwekyo oba emizinga gye mbamwongezaako kwesisukkaawo akati ejja kuba ba MC bamalira ebiseera ga nti yongezaako kuba lyaweddeyo ekyokubiri kyenabagambye amaze okubagamba nti kitaffe yafa ne musikira naye maama waffe ye waali era twafunye obuzibu okumutegeeza nti mutabani we ono agenze ne ku ssaawa ya leero byayogera ndoza tebikwatagana naye tujja kwongera okumusabira Mukama amugumye era bwe twabadde mu kyaki nayogeddeko katono ku bulamu bwa Tamale ne mbagamba nze bwe nagenda ebweru naleka batamala abo baana bato naye bwe nfuna omukyala yaŋŋamba nti bwe yali ali mu teaching practice yalabayo omwana ewaffe omwana omugezi gwe yali asomesa n'agamba omwana oyo kirabika akyaliyo mu kyalo naye wandimuleese ne tubeera ffenna n'otamuleka mu kyalo ajja kufiirayo nawuliriza omukyala bye yagamba muganda wange ono ne mmuleeta netandika okubeera naye era n'asoma kiseera kyekimu nange ewange w'omukyala nenzijjayo mutowe ab'okukyengera kuno mbadde mumumanyi kati omugenzi Dr. Father Sonko yadda ku mukyala naye ne mmuleeta nitubeera n'abaana abo bombi awaka ng'abaana baffe nga tetunafuna ffe abaana abaffe biological children abaana abo baali bampisa nnyo era baatuweereza ate ne basoma ate ne basomera ddala ne bafuna n'emirimu emirungi bombi tubadde tubenyumirizaako twenyumizaamu nnyo kubanga basoma ate badde babuvunanyizibwa ekyennaku ti Father Sonko eyasooka okugenda mu depo omwaka guno era abekyengera mu mumanyi kakati ate mu August Tamale naye wuuyo Mukama amuyise tulina ennaku nnene nnyo nga famire tulina ennaku nnene nnyo ng'ekika nti Tamale abadde alina sayidi 2 ffe gye tumanyi mu kika ate nammwe gye mumanyi
naddala ababeera ku social media mumumanyi sayidi ndala ate ffe tumanyi sayidi ndala. Nabagambye Tamale ffe tumubadde tumumanyi ng'omuntu ali very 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 humble, respecting abantu, atayomba, ayagala buli omu, ate ow'ekisa. Era nabagambye nti nze mukulu we tampitangako linnya Sali, abadde ampita mukulu wange. Era ebiseera ebisinga ng'ampita kitaawe kuba nze nasikira taata. Tamala abadde muyambi era famire efiiriddwa nnyo, kubanga tewabaddeewo kyetaagisa mu famire Tamala n'atakwata mu nsawo kuyamba. Engeri gy'abadde akologana obulungi ne gavumenti nandibadde yafunamu, naye abadde ayamba nnyo naddala ng'ofunye obuzibu ng'amanyi gwakubira n'osobola okuva mu buzibu obwo. N'olwekyo mwe kyemubadde mumanyiiko ate kibadde kirala. Nabagambye era nti Tamale tagaananga kugenda mu Kereziya kumusabira. Nedda, Tamale abadde asoma ate era nga ne kyaki agiyamba n'okuzimba nga kyaki agizimba. Era mpa obujulizi nti ku Saabu Parish yaffe omwami Tamale ono ekiseera kyatuuka nga tewali ssente zisasulira musaserdoti transport okujja ku Saabu Parish okusaba okusaana. Omukulu ono nga yasasula transport eyo. Abaana bonna balina obuvunaanyizibwa mu kyaki bava buwe. Tuyina akulira abafumbo ku Saabu Parish Nantongo waali awo, tuyina ali mu Caritas waali. Bonna abaana ba Tamale babadde n'obuvunaanyizibwa era bo bulina obuvunaanyizibwa bungi ku kyaki. N'olwekyo abadde ayagala Kereziya. Era omukulu namugambye Tamale ekyamugambya nti muntwalanga mu Kereziya kunsabira kyali Father Kibi. Father Kibi alina omuyimbi ndowooza Moze Radio bwe yagamba nga bwe yali ayigiriza nti mutuleetera obulambo bwammwe okusabira nga mufudde naali temujja mu Kereziya. Tamale n'agamba nti muntwalangayo kumpita kalambo. Naye yamusabidde gwe teyabadde Father Kibi, yabadde bwana mukulu we Bunnamwaya. So tebaamalayo kye yayogera naye ate ne bakikuliriza. Era nabagambye nti ffe abazaalibwa ne Tamale tubadde tumumanyi ng'omusajja asaaga. Era nze ebintu bingi nnyo oluusi nyabadde ndaba ku social media nenseka n'okuseka. Ebimu ng'abyewaayiriza tyabisobola, ebirala ng'abyeteekako naye ngulabira ddala nti mu famire eka tebiriyo, naye ye ng'alinga akazanyirizi. Era bwe nabagambidde ne mbagamba nti naye mmwe mwakkiriza bwe yabagamba nti bamuziika ng'ayimiridde n'omutwe nemuguleka bweru. Ekyo ani asobola okukikkiriza? Ne gavumenti yenye tesobola kubakkiriza nti muziike omuntu ng'ayimiridde ate omutwe bweru. Okwo kusaaga kwa Tamale bwe yasaaganga nakubidde omulanga abantu bonna Tamale bwe yanyiiza bamusaasire. Wabanga baagala famire egende ebatuukirire, nze bwendi njagenda ne kinabagenda wakatikkiro Bulange kubanga balabika banyiiga nnyo. Jo bwe twabeeredde mu kyaki nagambye mwafunyeyo obubaka bwonna obuva Emmengo Tamale gye yamala ebbanga eddene ne bagamba tebannabufuna. Ne ku ssaawa ya leero tetunnaba kubufuna.
nolwekyo banyiiga nnyo naye ndi mwetegefu okugenda okusinkana Katikkiro njogere naye kubanga abafu teboogera fe ababa basigadde ku nsi fe tuboogerera baana banzikiriza yagenda ate n'omulala yenna ayina we yakosebwa tamale yagenda mulabe nasikira ennyumba ya kitange temwalimu migugu abaganda bakitegeera temwalimu muteego era abaganda bakitegeera temwalimu kintu kyonna n'olwekyo ate nga nze wendi saagala mubeemu bintu ebyo n'olwekyo ndi mwetegefu okugenda okusinkana abantu bonna oba nabo bakkiriza okundaba njagala nasinaba kumaliriza okwebaza oweekitiibwa pulezidenti wa Uganda n'abo baddukanya nabo emirimu mu State House omuli Minister of State for Presidency, Comptroller of the State House, ate n'abalala abatuyambyeko n'abo babadde ayitamu okututuukirira nga bebikulu oza abaddeko wano ate ne omumyuka w'amawulire we batuyambye nnyo okusobola okutuusa obubaka obujja eno ewaffe ate okutwala pulezidenti ate nali yakoledde mutabani we pulezidenti yatuwa offers 3 ate zonna yazituukiriza kusooka yagambanya kusasula biiri zonna ez'eddwaliro eza mutabani wange tetwasigaza bbanja yazisasudde n'agamba nja kubawa famire okuzirabirira nga mutabani wange akyali mulwadde ezo zonna yazimiitinze n'agamba ajja kutwala Tamale ebweru bamujjanjabe okibanga waali tekisoboka mulaba nti abasawo tebasobodde naye nga tusobola omutwala ebweru ekyebweru yasindika omusawo ku lwokubiri era nali siri mu kibuga ne bampita ngende tusinkane n'omusawo oyo tukole ku byokutwala Tamale ebweru yanaku ndi ku lunaku lwe twateesa nga tukyalinda lipooti ate Tamale lwe yafa ekiro nolwekyo twagala okumwebaza ennyo ebyo byonna byatukoledde ate ne Brigadier General Nalweyiso abo bonna bakoze omulimu munene nnyo okutegeeza muzeeyi mutabani we bwabadde twagala nno okubeebaza ate n'okubasaba ntutandika butandisi Tamale alese abaana abato bangi beetaaga obuyambi n'olwekyo tetukama ku kino kyokka tusaba n'ebirala atusuula omukono tusobole okulabirira abaana abo ndowooza njogedde bingi naye kansembyeyo okwebaza mwenna alina kyakoze yebale nnyo koze specifically bembadde ndeseeyo bamirundi 2 nabo munsonyiwe budde badde bamwati obudde bugenda naye njagala okwebaza abamawulire abamawulire mukoze omulimu munene nnyo era mwebale nnyo mwebale nnyo okulaga omukwano gwammwe njagala era nga mbaze abamawulire njagala okusembyayo bannaffe mwenna abasecurity mwebale nnyo mukoze omulimu munene nnyo era temujja okumwongera okwo
mwebale nnyo mwebalire ddala kambalinde matale kaliisizo ku lunaku olw'essande neyanziza ndeyanzeewo tusaba kula famire taata sali tumukubireko mu ngalo